Mu district ey'e Lukiga saako ne Kabale gye yabadde agenze. Kaakati mu bitundu mu sayidi zeeyo, ezimu ku events ezalabiddwako kabangali eyakiise emmotoka y'ebyuma. Kyagulanyi avuga agenda mu maaso, atuuka ebamugamba nti ate munnange nno ggooli eno, ate kabangali eriko ebyuma bagikoze eki, bagikikutte. Avuga ataddayo emabega, bwaddayo emabega asanga kabangali nga yeekiikidde ddala mu maaso g'emmotoka y'ebyuma. Atuuka abuuza abasirikale, ate emmotoka yange mukiise yakinga? Explanation tebagikola, tebalina. Okukkakkana emmotoka agiggyeeyo. Mbu bino byayogeddwa babadde sayidi zeeyo, mbu abavubuka naddala aba booda baweereddwa ssente n'emmere, baweereddwa ssente. Kyekizibu kye balina essaawa eno. Beetegula ekizibu kya Kyagulanyi, banadda nga kikoze eki, nga kikkakkanye. Nabo ne bakkiriza ne bagenda. Uganda wange, ate tunoonya mu nsi, tunoonya tukolerera ki? Mbuto. Ale bakuyise ofune kozza eri olubuto, ate oddaawo ku kkubo yono n'amafuta go. Bwemutyo mulimu kulyamu ensi olukwe. Ate ani agambye oba otereeza? Obeera olidde mu nsi yo olukwe. Kale sooka otuwe ku kyabadde ate. Simbyewo bagenda kunoonya bwe batya akalulu kaabwe. Omukulu amanyiddwa nga Frank Buliira agenze Bushenyi olunaku olwaleero, gyagenda okunoonyeza akalulu. Mugisha Muntu alirira ne Kuwania, gyagenda okunoonyeza akalulu olunaku olwaleero. Robert Kyagulanyi Ssentamu ali Rubanda ne Kisolo, gyagenda okunoonyeza akalulu olunaku olwaleero. Yoweri Kaguta Museveni ali Kweni ne Kapchora, gyagenda okunoonyeza akalulu. Robert Kasibante ali Manafwa ne Palisa. Mubaraka Munyagwa leero. Mubaraka Serungo. Okay. Mubaraka Munyagwa ye olwaleero agambye, a piraawo kansooke muwummuze. Banaye, musajja yagambye tatunda piraawo. Olusaniya lujja. Ekyo kyekigenda otwanguyira okumanya nti ono olusaniya wa lujja piraawo. Bujja makulu gaki ga kibiina ki? Kale katwetwole mukono, tugenda baga tukomawo. Good morning.